Jebi mpulira njagala kufa. Jebi ono baby deo. Mpuli. Mpuli, atishi gani? Bambi njagala kufa. Amen. Ndi mvibe wezo kufa na ingi vya dala njagala kufa. Ate mfe. Ngafudi ni bachali wange mikwano jange avante kira ijebi. That's why mpulira njagala kufa. Na nina kusemba yunga njogiti nao. Irandi semba yunga njogiti nao mkufa kwa. Nangi mpulira njagala kufa jebi. Zeka tigenze ne sabiro kufa mpulira. I need to rest in peace. Pumule mirembe. For sure. Katigine mtu oyinzo bitu alango mtu. Ni sawa zitulimo zizino. Sawa munana zikenda mumenda mpulira njagala kufa. Nemu kufa kwa angi. Jepi njagala kufa nga njugira na abantu abanjagala na abategeera. Nange benina yekwe. Nye mpulira I need to rest in peace. Ate mvuddeyo emabega mama w'abaana ye mugambi n'ebyapa n'ettaka lyange waliwo n'ekyapa ky'ettaka lino nalisasudde lyawedde lirimpigi so nabe mugambi nkaabye olunaku lwaleero naye amaziga gampedde mu kiwanga nakati ne mukugaba naye mpulira njagala. I need to let this. Munange mpumule mirembe. Siru wakuba di embele ntabukiti. I have cash money. Kitini I have cash money. Ita buboso kafugencha pichiyo ojo wano. Gasinafa olabi cash money. Gweli na moji munu moji. Cash money. Kina musanga nga watara nae I need to rest in peace. Kale mpumule mirembe nga nangezi kakanyi chofola wakati njokina nivachari vangi kati nisibula I need to rest in peace. Mpulira njagala kufa. Mkubide kabata. Kabata mkubide emabega namukubide sawa zabadde sawa nga bbiri. In fact namukubide kabata kati autonyumia ndi mu maziga nini kabata namukubide nkugambe lunaku lwaleero mpulira I need to rest in peace. Kati kabata namukubide sawa zabadde sawa zabadde nga nnya. Kabata nebimugamba naye ye teyategedde ngenda kufa ntya. Naye naye mu bantu benjagala babini kabata mwagala. Kyekyamu nkubizizza essimu nasosere mukubira ku ssimu eyasoose bange. Kakati kabata. Nemunonya ne ku ssimu eyokubiri. N'ebyabaddewo ebyate emabega ku ssaawa nnya. Emabega ku ssaawa nnya. Atenga nga tetuna deyo mabega nasimudde nyumba yange. Twayogedde ndi mu kusimula nyumba nge simu twogerere ku kutuna amaziga kampitamu. Ne I need to rest in peace. Nga nsibula bakyali bange benjagala mulamu. Try to get the birane kugama no zinkubana cheyo atenga chikuba maka gange ipenai ayabu money zendi rich money money ayabu cash money ni nabyo na kale katonda biantondera okubana byokunsi munange yabimpa. No no I need to rest in peace. Ngaze. Kati
obo budde bwe twabaddemu emisana twayogedde n'enkwerekereza nga nawe okooye na ng'enkooye gwemanyi essaawa ze nayogedde naawe gyebbi emisana ojja kujjukira nga kigambo kimu ku kimu naye I need to rest in peace nga siina nsonga nti kino kye kinneme naye ate era ensonga ngirina kati eno ensonga ate yegenda oku yeejagaza nze nve mu nsi muno kyofa laba yensonga ate gwe nino gigamba yegwe jepi naye ngambye leero mukazi wange njogete naye saawa zibadde ssatu oyo saawa 3 hours akaabi akoze byonna naye I need to rest kale mpummule kubanga byonna mbikoze bwe tuba tunoonya ssente nzirina tuziwa noono mwana ne batubba naye byonna birina eveni ayabu era singa osobola n'okuvuga piki yo nga bwe wandeeta wano ayabu kati esimu yo bwe ndeddamu okuvaako nga nywa firida naye nga siiyo yevaako kati eyo bwevaako nze simanyi lwaki esimu ebuukabuukako kati eno esimu yo bweba ewakanya okwetta kwange nze naguze ne firidani waguze ki obutwa bwebuyita firidani kibuuliranga nako bwe ngenda okunywa mwana bisoko biveeko kati tu naye ng'okimanyi oli mukundo kyalinga mwana ate bwekyobiwulya kyobola nkugamba rekodi ziki bino bigambo olaide omwana oli kundo kyalinga mbwobwaneod anti labayo kyendi kugamba kati oyagala kugamba nti omusajja yampa akadde nagamba nti yafunye ne firidani kibimwanaye sabirikodinga kati era tolibimanya kati oliwulira eyasse omulala nga yese anywedde firidani bamunywa bunywi kati nange nakafunya akacupa ka firidani wulira gyoli wejede twakomya olina gula bia kati wulira byewaguze ebyake ebya firidani anti bwonywa kati kansoke nkubulira singa wati waguzeemu viini ogambyeta kati viini yewamunywako ata oli viini gwe bagaba mu kyaki kukagaati kati abakola viini nebya viini ne mukowa nga tatamiiza naye ng'ate mwenge kuba muyinza okubaa kati oyo firidani wo wamuguze lwakwata omunywangakoatenyaga kati nkulondereyo ebirala byotaati oviini wayini kati bali abasajja bakola viini be basinga okutamiira naye bateekawo okumanya viini atamiiza ali 40% ye viini era bamukoza mu kagaati tebaagala kutamiiza nnyo gwendiga kati yeyo viini gwongambye buli kimu nkimanyi muganda wange nze kyobuuza kimanyi kati viini akuba nnyo viini omumanyi kyebayita viini nkugambye namba n'omukwata n'onywa munywe nga tomukozeza kati abaseredole babayita abaseredooti abaseredooti beyagaliza ebyamasanyu esimu ero gyokozeseza ebyabantu ngezaako kukubira ne walaayi.
Mwana jebize nyenda kweta. Zetike njipa msuja na nyenda kweta mami ya matuwali mwana. Leo. Kushua, zinkuwe. Kakati, mtagede, mtagede. Kwaaga, utike ndo kunetisa, yafu, kashimani. Nene wepase inteza angite wankoli ranze vienja, bala. Ante deo sibe base mba yu. Sibe base mba yu. Okunduko kere nchano wasetezo na atabikoda. Sia base mba, ata sia ino kusalida, alaiki sia ino kuleto kusala ukubula mungu, chitekeda. Azo vula mba nkatevika ina mugaso kuunzi kati inze. Kati ya kari gobu ya wate wina mugaso kugwa atefe. Kati imbaga zaachi. Kati chivachivu zumbaga zaachi. Leo. Leo. Kati watifu chivuzo. Nti mbaga zaachi. Teva uli njavi mbagambi. Anti. Teva timie. Teva kote kila ita tu appreciate. Anti deo, program yetu wade tuvala tu wakajita andika. Usegi. Anti gweje bito ina musango. Choko ze chovola wankugame vigamo windu. No kubili kodinga vili kodi. Naka tinze nitu kane kugama. Anti kungama. Kungama chengo ze. Anti kukumia wali eringa andiku mukofini. Wana. Nga gobatera mbo tesi. Dikodi tesi wana. Kwa hivyo ya viru manawe. Dikodi. Uvuga ni nga na utonja gade. Goloza nimba. Nye. Ateka teoroza chi alwachi mbando ozebio. Na ye, chengu kamba. Mchipegeza. I'm not pretend of lambo ni gabo vii. Sironji kupretendi ngambula mogo. Ngogama anti olipi nunga ateto chidi. Tiregeza. Mchoni wa amanyi nga ateli mnafo. JP, for example, kanjiteke kugwe ate malenge zeko. So we need to record this one. Yet the only message of our mind. No man can see if you can give your government to acquire some mass as a UJB. Nazi when Kumania na mani go. Yakawanga Yugida. Baganga want to never gagal and ever leave and paddock. Bali wankole dechimbula mubwa. Katikati yate ngenda kufuku omuliro mugeyena. Kati ngenda baku mire choto mugeyena. Kukubuja. Kati nze. Mbagendele. Mbalingi yengabuli ya jasa nganze na kumye nari. Nga mbocha sina kwenso nyua no nge manipu utadi kila kwa nge manipu uliajia nga andawa nti guwa vikolo oti ya vinakola kunzinde kati ngenda kuvocha kati kengende ya nase kana ngere ya dala ngida kocha bantu abo waliyo geyena ndaze ngisange ase manje kusanga ngazi nase nyade nkunga pitire mu ngwayo cha ndawuri ajanga bagwa chikolota ya chikolo bulungi ngamba jet ya sanze yonga mugamba gweda wali to ina buzibu kati nenda kuba kuvenali ate mugenda kati wenja galo genda ya dalanno boba no sanza na isaga mwana mzajagu oine vibozi vyange uli ya vyo yogira uli ya vyo yogira
Ate kubira ibienda atotandika okugira ebigambo. Eh bana muto acho yogeda ngata ina maji. Ndio bana. Tete. Ole odude kunyimba zange ulira byoyogera. Kati mbuda abuda no waliwo kibaita okubuda abuda omuntu naize ngenda kwetta. Je bibanda goba mugambye bichi ya manyi. Naize ngenda no. Ngomba ngenda. Acho pola bakunonya na ekido zizi no sawa tulina mukumi bamwinda. Kitegeza gwa ntegeeda nange ne kutegeeda abalaba bafuluta mitegeeda ne gumanya okubanga olinde kyaliwo mukubaganya birowoozo ate byakwetta. Birowoozo byaje. O gabe birozo bigaba bita atibiye birozo mwana we birozo byaje je bize ndimukusibulo jake simuna ego manya nkusibula my friend ndinginda kukasemanya lwachevako zenno ngenda kufa gwetu ndobitwala mulwali abalo kisemanya nange lwachevako mwana. Naye mbade gamba. Ebigambo byange byotayiza kudamu na kuwulira. Mbade gamba. My friend. Mbade gamba. Ulira ko. Waliwo kye bayita last moment. Waliwo ekinyuma okwogerako nga nange mbade. Nayogerako. Kati last moment yange ne bw'otagigamba muntu. Nizo nkoledde jebi the best one. Ila siina chengkubanja. Mina ngejebi siina chengkubanja. Singa batubona balinga gwe. Yeah. Wacha batubona musi mundove na vila muna vo. Tiba funadoza joina na mukwano goli na jebi. Ante labayo. Jebi zisili ya visi. Siku kwana siku sabanga konti mkazo yomope muzi. Nisho chaba tibaina kwa galanga kwa ina. Tuwachi. Antila bayoni, inachajagaro kugama. Tuwachi. Chepi. Sigwe mugaga, sigwe wakabi. Na ilu wachaba tibaina mkwano. Tuwachaba tutibamanya. Tiebintu minu ya makulu. Tumutu wakule chintuwe cha makulu obachi runjo obachi vi. Akoze chibiba musibe. Ata kulechi. Akoze chibiba njiba mwagali. Mm. Bamusime. Tue akoze the best one. Mm. Kati nzi wenda vienga abantu bendi na vosisani te kubina na vo. Kati nga. Mpandi kibibo kubasi ibula. Kari anaka imba kafira tuwaga atukakole. Zembe edekeleze. Beo. Hmm? Kato wa dene programu, ngambi wine naku, ngambi wangambi wine naku kumutima, tukolaka imba ka mama. Mama kamusange jali. Eo. Mwana, vyo ni mkunga mba binuma, simanyo vochi. Mwage binuma, sigoka. Guru zanzata ali agadde, tukolee bintu bino vina tubimale. Nenu mama ana rakwanti. Yobi. Owanje kwenga nago kunuma kunke. Katika nkubuli ekisinga okunuma. Gwetuli afuta money to me. Ejo, ejo deo kati chenja galo mmanye. Tuli afuta money. Omanyo okubira ne mukwano gonga je binga tali afuta money. Wabulanga sente zenyini zikola ebyo byenyini. Gumani chakitegeza. Nchitegeza deo. Kati chichinja galo. Muna kolega. Chintu chisingo kubecha akabi.
kati lwaki munsi yonna mwe tuli nze nina mu jebi yekka. Oyinza okuba nga bw'okiraba naye abeera amala osobola okusooka n'oyimirirawo najje biggwe wekka nga nina ne mukazi wange akubiza abaana b'abajjabe kati banikita ate nze emboozi gye nina mpanvu abaana bange bakulidde ku sitepu maaza ate sitepu maaza ayagala abaana abo okusinga n'omwana gwe yazaala omu kati nayo mboozi ndala okumanya sitepu maaza ne byonna byakoze na byamaanyi nnyooyo nga sitepu maaza nga bwe kiri kubanga abaana abo bazaalibwa omukazi omu naye baamulemerera naye agenda n'abalaba n'abakyalira era nabo ne bamubuulira byonna bye bali mu butuufu era abasanga basanyufu abatwalira engoyi bw'aba ayina obugoyi bw'abatwalidde n'abasanga nga balina simaati nga maama waabwe oyo sitepu maa kaakati nina obusungu ku mutima maani olw'ebintu abantu bye bakoze nga nzibya nnema okukola mu bulamu nga nange mbyagala gulowooza nze ataalyagadde kubeera na mukwano gwa maama manya mukwano gw'abaana maama ye yafaana gwo sigulina lwe luyimba luli kati n'ogw'abaana sigulina ate gwabazaala n'ogw'abaana kati nga tuvudde ku gwa maama n'ogw'abaana kati nze muntu eyazaala abaana nga bali wa sitepu maaza ate gwena wadde ebyobugagga byange byonna kati bino byekugamba iza tulu kitoole neebaka empumule mirembe mani my friend mpulira jibyamu tayadi ini simu njikukubidde nga ekusiibula mwana kyetwitwanidde nve mu nsi muno okugabayo maani bino ebintu byakabukako nange ng'omuntu munange tewabimanya naye esaanidde mbaviire kale mbalekemu kati bino ebigambo nzatandika okubyogera eringa bwisyemu okuva emabega naye nga natandika okwetegekera olugendo olubasiibula munange jebbi abantu nabaagala naye temwajagala naye gwe toliimu nina n'abataliimu naye batono balinga basatu mu nsi muno mwe muli omukazi akuziza n'abaana bange nga namuzaalamu omwana omu ng'abaana baakuziza si ye yabazaala maani si ye yabazaala foshuwa abaana tebafunye mukwano gwange tebantegedde nange sibategedde maani abaana tebantegedde naye nabazaala omuwala wange nikita omukulu kale biwanvu naye byantuuka ne bintuuka mu bwongo ne bintu akyalinga maani naye neerabanga nina okubasiibula nze mbeerekereze kale ndestinge in peace makimanyita okuumula emirembe naye kyova laba bwe twatuuka nenkugamba tukola oluyimba olwa maama maama musiŋŋaana eyo gy'ali ze gye yandeka nange siri bulungi netubeera eyo nembeeraawo nembeeraawo neŋŋamba nkoze byonna even I have cash money bw'oba ogamba nnimba jangu nkulaga emiliyoni 10 wano
cash money ngasiza banka nindala nkula gejezi bihevyo bihenzize nkula benda za mataka ngabalaze uyu mama wabana mula za mataka kwa demokada kasemba yo jebi nesi ngoso kana nova kwa chonga chongola bana sala wone ngaba no my friend I need to do what I want to show them mukade tulabe iki tusubula okola bichi nawe tukikoze tukikoze nehi nkoze byonda munanga abantu baagaana okumanya watya mwaki kyekisinza okunzija mu nsi muno safuna banjagala z'abantu tebanjagala munnange saakugambye nti nno twogera nsimula nyumba ne my friend ndi mugaka si mu bigambo even cash money kati jangu nsooke nkulage cash money enkya ku makya keera vuga pikiyo to show you cash money I have naye nekugamba kati ntumi bandeetera omwenge nywe kubanze niwe okwekolera ati naawe tewakitegedde naye nga tewali buzibu kubanga kiri ku nze munanga abantu baagaana okumanya nze ani nkooye waliwo kye bayita tired but I'm tired so even omuntu ng'ali tired kati siina nze kyenjagala kirala bwe ziba linnya nalifuna bwe ziba sente my friend jepi jangu kuwe sente jangu vuga pikiyo jonji kuwe sente ogende nazo to show you byenjogera I'm tired I'm tired nkoye no mpulira nkoye for sure mpulira nkoye chepi nkoye ekyo nkoye za nkoze byonna mu butu kati nkoleki kyesiina kukola kati obuzibu olina ensonga gyabadde oli mukungamba n'ovaako te obuzibu buli ki kati nkola ekijjapiisoko nkola ekikale kale mbuulira nempulira butaadi omanyi omuntu akooye kyovulaba tusalamu ne pulogulaamu n'ogamba mbadde ngamba oba tukole kino ekyo nzize nkikola nakuwa nesente tukola oluyimba nekugamba kati olwo tolukola nakikola oba saakikola akikola saakuwa sente I'm tired my friend nange nkooye jebi nkooye for sure nasina kugamba ojolabe what much money I have in cash ne nkoye amutade kubanga power gyentadde ku nsi eno okuginyonyola kyendi yebbe bobo inawo owandika tandika oba olikodinga ebigambo bino ndirikodinge kuba bibiyinza okusembayo n'okwogera ku wange nze sijja kulimba kyaliwoebigambobyogeamwana binene funa obirikodinga oba obiwandiike sitamidde kale sitamidde naye nze byendi kati nkooye amutayadi so that's why nkugamba munanga mwekyebi jebi gwe tumanyi bugagga bwe nina bwe mbukubuulira oyinza okugamba watapite pati amwayi yenze naye amutad mpulira nkooye so record ebigambo bino mu maloboozi gange
Ufubi wandike libigamba abali bawo ne era I have to rest in peace. That is a mwa checho kati chenjagala jagala kuumula mirembe. Kati njagala kuumula mirembe. Yeah. Jagala nebake. Jagala kwezi mbili ntana yange jengendo kuzikibwamu. Chenjagala kati. Sabi kugambie kongo ze wano. Wabi ulideko mate wabi ulide. Njagala kwezi mbili ntana jepi. Jivagendo kunzi kamu mze mpumule mirembe mbafile kunsi ya mbubile bulungi si gweto inavuzibu na ye guo gendo kuata bende la kubanga ye gwe ngendo kuleka kunsi kunalala balala avante gira na ya balala bagano kunte gira tuwati gwe jebi ye gwe kaya ante gira si gendo kunzi sa deo lwachi abalala bagano okuntegeera lwachi nkoze byonna kati nkole ki bagala ntambule nga samba dempale jepi ntambule nga samba danda we abalala bagange balioke bamanye nti kati weye baby deo sabaswa chichi sikoze muzimu even I have kasi mani gwenjagala okere kumacho mulabe muze mulina Gusigenda kufanga ngaba na abanaku abayimbi abayima ne batafuna sente nze nina sente muganda wange kashi mane nogwe njagala nkulage ndio kati njagala kufa ndio njagala kufa jebi nkoyi munanga aya njaga I need employers feeling to rest in peace. Mama wabanda bange nebyo bugaga byange byonna nabimugambye bamuyita Shamira era gwogenda okubeerawo Lady Shamira Lady Shamira yakuziza Ketura ye mama Lukatu obaka nkugambe ye mama Lukatu ye mutabani wange omukulu omuto si mukulu wabula omuto Lukaku ato yali beeranze kyendi naye kati nze binnemeredde olw'okuba kyendi ky'amaanyi I need to rest in peace ngaze neesaliddewo kati ngenda ku resting in peace deo in peace deo olwaleero nkugambye nze neekolera byonna my friend naye nkoyi I'm tired even I have money era wali twasembeyo nkugamba kuze nidda my friend kati bandeti zako okunywa nywemu kuba nkoze zine kubira ekyeyo kunze ne my friend I'm rich I have even cash money nigabide nabala tibatukoledde kati nkole kye kirala gusoko mbulire wati chiche ninokola nte kati ndabayeddeyo kati nkoye kati kichwaleze nkoye tegeeradi my friend tegeeradi they are tired deo full tired I need to rest mitegeera deo oyinza kubanga oyina obuzibu Banange nkoye chali wange mani kubuzako manje bajita to try kulinde ku maloko gira ko nawe kata manje bajita to try JP ni trying kuje nako kole kito kwa tu kole chino batu kole kipe da try JP na wo try ze JP no ngenda ku TV no as naibo mwo kubanga walo tutana kola Let me rest. Bali zijukira kale nange muzijukira yange. Ndio waloje tutana. Mabaru agambe tia. This person yaliwo ku planet Earth. Nina yakola bi yakola nange ndabwatyo. This
bareke banzijukire we but I'm tried nkoye waroche tana kola deo chechizwa kwa mambo ate mpinka ye nkabye buliru nakombera aka era bagatare kokaba ninamba nedda nzina kugamba ikose jepi jepi ke povo tapse naye bichi chesukoze na for sure leo fena bitu itamu hebyo ah naye mulimu ekisukka anti sometimes tusirika just ndio inzo kutamanya je tuita naye tusirika ndiranga bikuluma ku mutima ndiranga bikuluma ku mutima naye fena bitu itamu okumanya ze byekola byamanyi chepika nkusibule mirembe really rest in peace chimanyi deo for sure eno message twayogedde longa nkusibula twatabitandika emabega byebyona byoligamba nabira nabeewo oba byebyo but I can't rest in peace ngera kikusibudde kyali wange for sure logamba nti watafite leo utafite kyekibe singa okunewunyesa babanga ndi kyaliwo neto mpuliriza nze kuwuliriza gye biki kyoŋŋambye ne sikikola kati nina byendi mukugamba ndenge nagamba tukole bwe tuti tekwakola bwoti ebisoko bireke ebyo byamabega ddeyo ebikoze obikoze byonna tubikoze nkugamba tukeera ne kumakya nkulage cash money olyoka okakase nti omusajja gw'odiringa naye nina cash money asobola n'okukola video n'enyimba zesiyimbanga even in cash money I'm rich my friend but I'm tired I'm rich gwete nibuuza nti na rich nga ntya naye but in cash money kati njagala kufa nga ndi mugagga ne cash money wange nga cash money abalibwawo ti omusajja tiyafudde nti mwavu nga ne properties byapa byonna byonna mbikwasiza abaana bange naye mukazi wange gwe mbikwasiza oyo akuziza abaana bange byo byawedde byawedde ebyo byebye byawedde nange nkugambe leero lwabadde lwamaziga muganda wange naye mu mukwano gw'ekiralo nga naawe sisobola butoogerako naawe jebbe for sure no naye nga byebyo kubange wandala gw'omukwano jebbe ebintu obitidde tunabitidde dda mwana bitya wabitidde otya nabitidde dda neva ne mukutya nkuyita tozidamu wabitidde otya nabitidde dda mwana aza bigendamu okufa kati abafuse byewanga naye ekyogamba tebagenda kuva kuba nze nsooka ate ngenze mbasooka kubanga n'okufa kwange lisiti yange tisiina kusukka na wiiki bbiri oba ssatu ekinene nnyo wiiki ssatu munze kati bano be bajja kati ekyakutiisiza kyeki kiki otatuse okumanya nti byaddala oba si byaddala ebyaddala byebyokubeerawo olaba ebyaddala birina kubanga buli mulamu si byakubeerawo jebbi tetugenda kubeerawo sebo si byaddala ebyo byoyogerako yogera byowulidde ebyaddala byebiki kubanga tubaddewo naawe woli
Zeno nino nyafiri dani wano wemba demutande kumame na kena. Kena iyo yeva kunze kati nyue chepo kati nze sina huu ya damu. Mwile temba yu nga zefu. Naka fili dani naka guze katua. Ilavo boya ya gala wakata waka kutira uo. Ilavo boya ya gala wakata waka kutira uo. Kuhu kumanya kamaanyi. Tikaba amuna dachi kanti katigwe jebi ugeenda kujawa. Nuzee vitu viangevile na vimazi na vigabi. Na wini na vini njagalo kuwa njagalo kere wano. Mbuga sipidi ma. Ogabi yote. Mbuga sipidi. Oyo maka kwa katani kaguli mudesi mba. Maka kwaje. Mwana kwa katani kaguli doli mudesi mba. Desi mba wazi. Wabili ya vili mwena. Iya agabi yote ya kose. Nasi vitegeta kwa kati kwa katani kwa mwaka. Kwa kati kwa sipidi jontu wali lako. Ani wale hawa saja yembozi kugambi atewe vaa kwa sisigenda kudamu kukubida gumanyo msaji afunye kafiridani ke ande zimyo yevaa kusia kukumi angivono jikubango uli ya waji kuata balala kasechi runji wendi manye ina zimyo yevaa uwe ina namba yaani nina muandu na mugambi na muandu Mama luka kuyena mwandu. Oja mkubye motoka mwana. Eja? Oja mkubye motoka anga. Kwa mwandu yena mwenye nyo dedate. Na mkubye anti motoka anga nevi hapa vyo na vimbulide. Anti agenda kugamba kajia alavechi kutuseko. Sebe gundi ya manya. Agenda kajia alavechi kutuseko. Agenda kira. Nze ngeda kunywa filidani. Nze tewa agenda kumkubasasi. Na hini na katuwa baka ita fili dani. Kati mwena mwena sebo wano nyeleza pakejo. Okabi eta. Sebo wano nyeleza pakejo. Okabi eta. Kati kubiona biona wano nyeleza pakejo. Watu useyo no manyano wubutuwa. Hii. Zizigila kufasa si. Hii ya diwitu natu useyo. Sigenda kufasa si sigenda kufasa si mbuluwa mbuluwa ose bubutu siza e kati nze ni nake waita filidani ani kugamba bubutu siza kweta kagula chintu chona si kugula ulia chen kugamba ee tonatusa tonatusa ata natusa ya vidati katinga gwe katinga anze kwa wotu usiza tu inache wetaga gula ula vida hao kudi ya sebo ya galanta andiko kasumunula anka nyueche meheze nkarina sebo kanoka sebo gopiri dani waka manji aleze nga manji nakada bawa guwa katavula nakada bawa Ogabeta nakala wako kwa nyezi tajekatamu nana jigira wanze bade simene nyaziri uli langa kugwa zoso bingambe boto yakala kumanya abantu banya fili dani ngabwe katta anze sana nyoku atagana bintu byakufa